tetukomyo kale bina ibaddeyo neno obusego atebubuzeyo wela abana bano tubasindika nga bazadde kati njogera kufa abalina abantu tubasindika bagende banyumirwemu but the dressing code je tubawa ebantu ju eliyentemu njako tunulira abana abo buli omune chayambadde you know olabe ekibaddeyo wali okakase nti Uganda twabaze made by the way. Abana benjogerako bato bana basoma senior 5 2 3 abosanga mabwa abewa gudde nnyo babera ba campus but you can see how they dressed now to me no nenga obusegu bade bunji bunji ko atenga tuwasubira kubira abana besomero wale tutasubira nnyo kokola ye mustegera so kambalabe munaga wae kambalabe Ladies and gentlemen, the building, all prisoners on the decks. Aha, ebyo nga biwedde, emiziki gikubiddwa abayimbi abaliko, abaliko abanyumira bavuka of course, wano tojja kusanga William Kabya, tojja kusanga Lord Fred Sebata Sebali, tebajja kuba bamayinja n'abalala, ojja kusanga abana nga ba John Black, John Kasada, kwali by the way, namunonyeza akampe ka interview nanganga wali bize, emirimu gimuba, abakubye alinnye ku stage ensi n'ekyankalana, katumulabe nga bakubwa obubadi, dudu dat, n'ennyimba ze endala nga zimakanika n'endala, akikubye ensi n'esigala ng'esanya na date. Yeah, you're John Black Kasada. Achikuba na wali na wali na wali. Achikubye, by the way, John Black, weso mkisa gunu nga kuhuli. Inso jisanya laze, ukulemu nebio kulamu. Kubaka seda kukajia, kukubango vako. Nenga!
Obedda lwe tuwummulamu kaba yimbi bonga badije batukube emikiri giri emizibu. Kana kasera kaba badije okutukube emikiri nkaweleza mukwano gwange Miss Independent. Ago singo kunyumirwa endongo. Mukwano gwange Miss Independent yagala wangambo yagala nye endongo disco yagala nyo kumixinga. Kana katundu nkakuweleza by the way Miss Independent. Amanya gono za Aisha Cruz I think. Yeah. Ako kako. Wera bile kumiziki weda basura wa misure bati ngabane babinuka amasegere bagulie omanyi wone ogo muziki gile kutuka ngale tuchagu kuwa tubo jamu woje mpola mpola kato weda bagu woje bagulonda gwe bagulie ka mpola mpola ah. Biebio biba demu Buzz chikuli Buzz chimbuza abuza Buzz Buzz muziki jaba toy joe bajise ya mwaha gune bade Dream Fair ya akabi. Abantu wangu tunakwatagana rundi ndoza zembangenzao mbamvudeo mbere bulunji mbere.